tebisobola bijjukira otuwabo tuwabwe owoza gundi abulidde no bikyuseemu tutwale ekigambo kyakulanga kyamuwene ensigo esigibwa munda mulamba mu maaso ekyo kisobole okutubalira ebibala ebirungi gundi eyo amanyimba bulungi nga bawulira ennyimba zayina nga zirimu ekigambo kya Katonda oba kitegeere bagambenga nga mwasaba owulyanga ekigambo owulyanga olwo byaleeta kubanga alina kyateeka mu mutima gwe alina kyayingiza alina kyafumitirizaako tukifumitirizeko ekigambo kya Katonda tukiyingize emitima gyaffe kisobole okuvala ebibala ebiki tuleme okuba bukomi kukuwulira buwulizi kigambo tukireke wano mu kanisa Bayibuli era egamba nti awamu tulinga abali mu maggwa ensigo eyasulibwa mu maggwa esobola okumera n'enewabwirya bweti netasanga ekibala yadde n'ekiti n'ekiri n'olunyako ekibala nekikubulako tuleme okubeera nga tuwulira obuwulizi tukyamukire olw'ekigambo kibuulibwa naye nga munda mitima gyaffe ekiyingiddeeyo tusimbire ddala emizi zaffe mu kigambo kya Katonda Mukama yabaza tunywereze ddala ebigere byaffe embeera ne bwe zinajja amaziruga ne bwe zinajja amazijja gye tuli tezijja tuwangula kubanga tulina ekigambo kya Katonda omuntu ng'olina ekigambo kya Katonda obeeranga ali ku ttaka eddungi eribala ebibala ebirungi Mukama yabaza ekigambo bwe kijja n'okyaliriza n'okiyingiza mu mutima kati maaso ekikubiramu ebibala ebirungi n'owulira muddi w'amaanyi Mukama yabaza tosobola kuwangulwa ng'olina ekigambo kya Katonda oba ekyo kitegeere tosobola kukola ki kuwangulwa ng'olina ekigambo kya Katonda buli mbeera erina obujja kiwangula oba omanya nti akaseera buseera kijja kuyitawo nsomoka kubanga ekigambo kya Katonda kiri mutimako ate oli munywere olw'ekigambo kya Katonda Mukama yabazibwa nnyo tugende mu Peetero